Okuva omwaka guno bwe gwatandika, Minisitule y'ebyenjigiriza ezeggala amasomero g'egamba nti tegatuukana na mutindo. Ebikwekweto bino ebisinza okuyingira mu disitulikiti y'e Kasese n'Emityana biviiriddeko abazadde n'abatandika amasomero g'obwannannyini okukiikira gavumenti ensingo. That is one. Eno y'ensonga lwaki akakiiko ka Paalamenti akavunaanyizibwa ku byenjigiriza kaayita abakulu Minisitule y'ebyenjigiriza bannyonnyole ku bikwekweto bino. Ababaka batadde ku nninga Minisita annyonnyole lwaki gavumenti ekyalemeddwa okuteeka amasomero ga primary mu buli muluka okwetooloola eggwanga ate ne kakkana kwago agateereddwawo okuyamba abayizi n'egaggala. No parent is dying to pay in my village if a government school was functioning. In my constituency, I know we have three sub-counties without government-aided secondary schools. Agree with me, dear colleagues. Schools are now mushrooming like shops. Where schools are coming up, we should look on as a ministry. And yet when the shops are starting, the town clerks will come up to ask for licenses. Ababaka banenyeza Minisitule okubuusa amaaso amasomero ga gavumenti naga gali mu mbeera embi n'etunuulira ag'obwannannyini gokka. Standards in private schools, no standards in government schools. It's unconstitutional, Minister. You are discriminating our citizens. We don't have private citizens and government citizens. Era n'amasomero agaffe ag'obwannannyini aga gavumenti njagala okutegeeza bannayuganda nti tukoze kyonna ekisoboka okulaba nga tuwandiika oba nga tulondoola amasomero gaffe ageetaaga okuddaabiriza. Newankubadde abamu ku babaka babagidde ebikwekweto bya Ministry basabye bateekebwawo akakiiko ak'enjawulo bannannyini masomero agaggalwa gye basobola okwewozaako nga tegannaba kuggalwa. Tebalina bo bayinza n'olwekyo kugenda mu maaso kuggala amasomero nga tewali bantu gye bateekwa kwekubira nduulu ng'ate etteeka lyennyini liryateekawo gye balina okwekubira enduulu. Ekigambo kya tribunal nkyogeddeko n'entegeeza nti yes etteeka likyogerako naye ffe nga Ministry tukimanyi nti kyekimu ku bintu bye twagala okuteekawo era bye tugenda okutereeza okulaba nga tuteekawo tribunal kubanga kiri mu tteeka. Herbert Ziwa, NTV ya Kawungeezi.